Ate mwatu obutafana gana kuna jeno yoweriti wabura Museveni, atebo abanupu balagide dala omutima gwa Bobi Wine eriba Nancy chadachi bagenze nebesonda nebaba ngate mwatu bafunyayo ensawo nga bisatu ezo mchere mwatu zebatu alide omukulu alhajji nadduli PROJOURN media video na gamba oso kangano jilaikinga atene tuwe yongera yo Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia Bahrain, tubagamba mba moli big nyo. Yes, mwankambi, ye chibina echa NUP. Timu watu mwavu demo omukulu amanyidwa nga ye kolera. Na tandika campaign yokubanga timu watu sonda sonda afune omusimbi oba agulire omukulu alhajji nadduli omuchere. Gusobolo kubanga timu watu gumutwala twala ko kuduwa egenda okubeera yonga nya omwezo gwa December. Era mu mbere yo yatise akamotoka nabanga temwa tubambi yafunye omuchero gwo na gwolekeza saidi zawali nakaseke asobolo kubanga agumusimba lwakuba nti naye omukulu yekolera ali kumuyigo naye bamuyiganga mese esawa yonaye bamukwatirako bamuyiga mu buli nsonda naye ngate mwatu teyasobode kubanga agendera ku motoka eno ateya gisindise nebanga atusiza obubaka eranga ekikolwa echa Bobi Wine kubanga ate omuntu ne waba si wamwe naye ngate mwatu mumulaga mwe nti waliwo ekubo etufu waliwo ekubo eliyobulokozi die waliwa kwata waliwa bula kati yesawo okomewo otegere nababo abakwagala be baliwa so bamutonedde obusawo obomuchere bambi asobolo kubanga ate atandikira abo sacks zabadde bisatu eranga obusawo buno babadde 100 kilograms basobodo kubanga bamuwa ngachali mumiswiba elanga tejina gwa ejo kubanga ate esawa zino familia bali bajitaddeko ogwo kubemundu na ye ate mwatu byagendo zuka ngachirabika informa wa CMI yali agaba wadde yali abafeze ngabantu bano tebayina buzibu bonna kwe kusobola kubanga ate batebwa na yenga bamuwadde abanupu bamulaze omutima ogwo bwagazi ne bamusimba ensawo z'omuchere bisatu PROJOURN media tu watu kuwa updates ezige na maso mugwanga area Uganda likinga commentinga era was subscribing.